Omusajja yenna awulira nga ayagala okukwatako sikugaana. Naye olina kuba n'akasente. Kasente ensonga nkulu nnyo. Abali mu love batambula love je. Wanji? Ate nga n'omwana tubeera ligamba okutambula je. Ng'ate yatambudde ate. Yajidde ddala. Olulenzi kweruli. Nonya sikulaba wata watulabu. Okayimba ki buliko saba tugenda kakuba so ekyamweteketeke nze ndi ready naku lwancha abali mu Dubai Legends Bar Chess Plaza Satwa otugenda kubeera abayimbi Chosen Becky Rachel Namiro Little Boss bonabo bali mu kizimbe ati kyali kulanga kulala gwe muna Uganda wanga alira munongo oli mu UAE unaku lwancha tujje tu tunyenye gali benjole ati nabayimbi abaliko abayimbi abalina content si bayimbi buyimbi naye abayimbi abalina content akuyimbira nogamba nti bemana atadde diramu zange 10 zivuddeyo mutogera ku Chosen Becky music wa Chosen Becky mumanyi nenyimba yenesika yebigambo Rachel Namiro omwana ono ate ekintu naye kikwasanyiza bulungi nnyo ensika yebigambo nungi mu nyimba ate bwe tudda ku my brother Little Boss teenage negujja bagira ennyimba za love guno omwezi gwe tulimu gwa love mwezi ogwokubiri ku side eri waliyo omukyala gwe ntandika naye CEO JICC nga bano bategekedde ekivulu kino ekya Lovers Rock mu UAE 2023 ndowooza ekigambo mega concert yeno gye twogerako awulira nga toyagala kiwulira naye nga kimanye nti bwe yogera bwe gata abayimbi abasatu ate eba mega siwe kiri Little Boss yes man bwe kiri nja kusaba omukyala Jack yasooka babuzeeko abatulaba ku mikutu egy'enjawulo tweyanjulire for the first time abamulaba omulundi ogusookedde ddala tubuuze I'm so excited okubanga ntudde ne ba I would say legends in music kubanga omuntu ayina album ennyimba ezisoba mu 50 I would say these are legends these are legends in making. Twina oba legend, ne legend in making. So I'm so excited and I cannot wait to host you guys tomorrow. So muje ncha ku Legends Bar, tukuwa muziki, tuwele mulavu, tumalirize February, nga tetuina chetutoma. Just dila mchikumi, dila mbibili VIP. Wow. Okay, tunungatuna kuwa wao, mkulu wange, Little Boss. Nawe soko obuze ku bana Uganda batulaba ku mikutu egy'enjawulo olunaku olwaleero. Bana Uganda batulaba mikwano gyange mwenna mikwano gyaffe ffena abaze wano e Dubai. Ate nga ne Abu Dhabi tubeera bidde kubanga biri mukaaga ate nawo tugenda beera bendongeye tasirika. Basuubiza mukimanyi bantu ma King of Lovers Rock. So owimba bw'omukwano bonna ngaja kibaba gambi mwezi gwa mkwano tugenda kwera gachi mkwano mkwano mkutue nafe tugubawe so ekibadde kibola yo fe kutuka fena tutuse Rachel wali Chosen Becky Chosen wali buli kimu kyeraga bwera so atana bagula tiketi yo jigule kubandu ze kibadde kikusibye kubante tunatuka na fena we tuli so Dubai Chelsea Plaza Hotel Satwa tuli awo olunaku olw'enkya ate nga 26 ku Sunday tugenda kubeera Abu Dhabi omukulu olira byonna byonna yabitesetese so fewe tuli kayimba ku kayimba ko saba ketukuba okuva gye twatandikira mpaka we tuli olwaleero fe tuli betefutefu na dalanze Oli mwetefutefu nyo. Yes, man. Okay, ndoze bigambo vyo mkulu Little Boss mbi uli de. Sembeza akamansu kila kalina kukabili wano. Wow. Katiku saidi wano, ninao mchala Rachel Namiro. The beautiful, ya kuzaka video kuva Australia. Kapia nyo, ya zenga mupia. Chobo subida antato na kuruwecha tija kwa chanja ulo. Ya iti Australia. Javude yo. Javude yo. Amanyi anze Rachel Namiro ngere mpulira wenjogera nzijude mkwano mwerere.
Mana nino mkwano. Kulia nenso njiga nchogira. Wa singa tewa inza chikiriza. Omusajja yena uliranga ya galo kwa atako siku gana. No ina kubana kasente. Kasente nsonga nkulu nyo. Munsonga zomukwano. So, olunaku lugenda kuba luancha. So mojia mobonji, tunyumire, fowe tuli. Kukuba kubwa muziki, kukuba kaimba, akasoka, paka kukasemba. Yo kemu manyi, kemu tamanyi, kasita mobu nyumiru wache chikulu. Fetu zize kuba sanyusa. Wow. Kati, maliriza suka wao. Kasiga za kusaidi. Kadene kusaidi wano. Singa. Nina the beautiful, Chosen, Becky. Tandika the vocalist. The vocalist. The baddest. Uganda's finest. worldwide. Connecting. Mane buza kwa tulaba. Chosen Becky. Awa tulaba bea mikwano. Bala msiza kwa mwena. Nze Chosen Becky. Mbaita. Ulina kurancha. Nete keke demieze satu ngambela mrihaso. Kamu. Gamba walai. Njula na kuogele ange gonoli itamu. Bako wola bafani bange na basinga bali eno bambi. Era banyaniriza mbitiwa. Katimba ko wola bambi muitene mikwano jamwe. Na wabadaga maze. Beki yoba simutegera bulungi. Ojja nokuntegera. Jangu encha ku Legends Bar. Ata abiri mu mukaga ababdabi mwena bako wola. Tugenda kubera ku Cubes Club. Bane mujje tunyumire. Mujje tukuwa muziki. Tujja kuddamu, tujja kunyumirwa, tujja kusanyuka, tubalinze. Wow. Kali, uli Chosen Becky kusaidi wano, ninawo butogedde abayimbi. Nebo official MCs, nze kamwa kogera, Divosh, then omchala. Sophie Love, nani Love? Abatu manyi ndowooza baze mugobera Sophie Love emyaka 15 egiyise. Emyaka 10. Mbadde njagala kulaganya nti experience ogirina. Mwitu bya Love mwali mu UAE agenda kutubuulira abantu beteeketeeke batya onako olwenkya mu mwezi guno gwe Kirav Love omwezi gwa Feb. Okay, banange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eranga nange ndi musanyufu okubeera wanene Dubai. Banange nzani agendo bala bakolo na kuorencha. So go wena asubira okuyingira omukwano asubira oguvam eyeteekateeka okwawukana ne munne banange jangu tubinyweze kwa tuli mwezi gwa kwagala ngana tuli mwezi gwa kweza bujja tuli mwezi gwa kweyagala obuyimba bw'omukwano webuli ate nga nange the love expert banange wendi teri kigenda kulema mujetereze ekisobye cause banange ngenda kubeera MC nga wemba bulira emba sonseko obugambo mbuyingiza mitwe jamme nokubeera nga te mukwano tujja kwetega katumale shows zino zonna tumalate twetege. Nze Sophie Love official MC encha. Okay, this side tuina yo omukulu twogedde ku Abu Dhabi oba bachogera bachacho zindiki Abu Dhabi. Abu Dhabi. Okay. Ono anti wetu twogera ozungu twakavaa ebingereza you know. Omukulu Arthur July sinzira walimu Abu Dhabi agenda kubanga yagenda kuba host waffe walimu side mu bendo bendo lya Abu Dhabi nakuzomweza biri mukag Club Tubes Villaggio Hotel neka tuulire nteka tekeleta mu bendo bendo lya saba sajja lya Abu Dhabi. Nayanzi zanya mukulu Divosh amanya Arthur July nga Divosh wa yogedde bayimbi bafisanya so balaba amanya Arthur July mpangalira Abu Dhabi banange sina bingi byakogeye sanyu linzi taonda bila wano mbaina basatu gatako ba MCs wa Fabaka bi Divosh na Sophie Love chawe dedda just chemba ita mwetegeke Abu Dhabi timu yino njirina jo na mujira bya ngabiri mu mukaga Cubes Club Villaggio mukereko tugina tandiko kuyimba sawazo satu line up mujira ba yonanza ajirina oyo gwe muri deno gwe mulaba ebigambo bye biba bitono naye abachala bamumanyi chala msajja wa amanyi tayogera yogera nyo na yenga temusubwa endongo tuina DJ waswa ateka satandiko kutakulo mwana oya takule echu moyo kasatandika ngomanya ateche tigira kwa chama nyo muziki mulungi sound kuchimichi teke
muve ku shezi bagwira gwira na wano eno ye she ntekete ko bulungi nze nkubulira amazima show ya studde abantu abaamanyi nestura little boss nestura recho namiro chosen becky sophie davo kuva ku mikutu ejenja ulo ona omchalo na vaku sanyuka tv wali uganda nze mva ku bbs telefina yogera munanga. Okay. Mane auntie sayanjo dembiti wa bimalayo. Okay, bampita Sophie Love, the love expert Chala Haj. Nga nkola ni Sanyuka TV. Nga nina ko shows bidi embajita ensi yomkwano. Jena yake ku community bine byomkwano so. Mbayingize ensi yomkwano ni malate ni mbanywelezayo. Then ne tuba question ya shenda yiti wa waiting bagwe. Eyo gwe we na wendanga toyina mbezi. Banayi ngo yino omuntu goba dolu denga weta agambula mubo ayinza okubeera ne Dubai nenga tomainti munange go yino okuba naye so jangu buzze nkya ku Lovers Rock ensonga tuzimalira awo funa olubirizi lwaki obeera weka bannange sa njagala abantu nga beeyagala nga muli mulavu sijja balimba embiriizi zamefe tulina okubeera nga tuzinyiganyiga nga tuziwumbawumba weebit osula otyo obwomu ng'olina kasente mu nsi okuleka nga tolina sente nga tokola naye tukole nga n'omukwano wetu gutambuza. Yeah. Awo mchago mulide bamuita Sophie Love okuva kusanyuka TV. Fena tukola ku mikutu ejenja olenze nkola ku BBS Refina. Every morning Monday to Friday ne Saimo kawala ata ne mwana muwala hafi. Mwana waka dhigo wetukere ku macho kubazo kusa ogenda okola. Kakati nyongero kutegeza anti shows zino ordinary dinaham 10 nabagamba banayuganda wodi ya sente zeno tozibalango ziza muze Uganda zijja kulu manyo. Dilamu 10 ordinary VIP dilamu bibiri okuyingira so jangu nga wete sete sebulungi yamba lobugoyo bokwetega nga Sophie bwagambye kwegamba ino show twagala tusanyuke fenaba na Uganda itugatta chosen baking mbemba sirimbye ndoza it is your first time performing in Dubai not so second time ndoza anti mushe ya manyi. Yeah, no, you're okay, so say. So go and back to share that man. Yeah, TNS, so say. And that's JICC. Yache kutemu Jackie Jana. Kutege zanga bora upando budi wano maso. Inteka teka wano. Decide to ina wo. Ines baganda wange. Kanasika menu. Bakula ga, menu yo. You know ko uwe nchabu yi miride. JICC Services. LLC. UAE. Bakulete de Chosen Becky. Rachel Unamiro. A little boss. This side between ya Abu Dhabi, Dubai, kwegamba iteka teka wetu wili. Mbufunze, anga sina kwaniza yuuzo kuva mbana mori ya bali wali, yuuzo nga vidi bisatu. Tuagala tumanye ku side ya little boss. Experience yo mu UAE erietia, walio yimbie muko, yesho yesoke dedala, nabantu, chiche baba suvida, nadala onako uwencha. Zenze kabaka wa nyimba zo mkwano. No doubt. Tewali doubt kwecho. Experience yange Dubai njaga denyo. Era jakiwe bali teka nunji nyonyo. Era ngabo badogambi ugambi biki. Nti eshe ya amanyi. Yeah. Eshe ya amanyi. Amanyi nagalabedda. Ate tugenda kongera okugalaba walinga tukubendongo nze ngabo embagambi okuva kasoka. Nalina ku mukwano nange naye gwabula. Mpaka wetuli olwalero. Kunonya sikulaba watawatulabu. Okayimba ki buliko saba tugenda kakuba so echa mweteketeke zendi ready edobozi muli ulide ate wano mbadde nsaga mbusazi naye echa tugenda kubendo abali na kumukwano ndoze chete musegende. Yes man. Rachel Namiro wanji Dubai UAE ndoza gwe mulundi gwo gusokede dala mwe basirimbye ya gwe gusose wa musanzo otya olunaku olwencha kusinzira kumbera yobudde nga bwogiraba bana Uganda basubire kina dala munete katika yo omanyi feria wafe Uganda waka kubutaka cha waka wafe kubutaka baba ategese show na dala mu byalo nota sanga ngaliwo abasika Rolex chips watabisangawo nkoko omanya twali mulamwa ne wano ndi musanyufu nyonti na Rolex chips byonambisanze no.
bisange dadayo kuva ku kisawe ntia tibatwaniriza bulungi nga vibeedi kugaba kuwa amanyi era nagambye bwengweze nalese nzichuse kandi aba vibe ndala nyo nicho nache kiri byanja tujja kikola bijja kugwa ya chosen abali mukwano olunaku lwencha chicho nizo bagamba nigo bagenda ku atsija kyogera bagudde mbuzibu bagu unako rwencha chosen abali mukwano gwe unako rwencha bakusubire mu kimanyisa wazino abantu bekwasa kubuyimba bwoko cyo saba kenaleta ate naleta bidala kati soko tubuli niteka teka ye nitya kusaidye banange buli kimunga we nabagambye rehearsals badenga zikolebwa okuva ku rasoka byabangi abakyala abali mu byabangi banange mwena mwena mujenja beba kuza moje abali mu love batambula love je wanji atenga no mwana tubera ngambo kutambula je gate yatambudate yajide dala urenzi kweruli banange muje muje nabana batu na taino jafuna sirutalo naya otomanya katonda abera yone plan ni yakusindisa ngumie nguma chakuna somba ko olencha tugenda kubera mu love love by the birthday yange yakagwa enagaba nange abantu banga be Dubai banjagala nnyo lwaki sigena nenjaguza wamu nabo okitegedde ekintu ekyo oba okitegedde kati so nzize tunyumirwe tugenda kusanyuka paka kumacha bane mukereko kubanga tugenda tandika mangu nyimba tuina nyingi enyimba tuina nyingi ebyokola bingi kunyumira gwe just kera bukeze njagala okubongera bajukiza nti encha oluna kurancha retwade tulindirira for this long tubade tulindirira na karancha encha biri munya tugenda kubera ku Legends Club esatwa Chelsea Plaza, wogenze mgugo, teka mwe chigambo Chelsea Plaza, satwa, oja kwangu iranyo kutoka o mkwano gwange. Okuyingira dira mchikumi, owa ordinale, owa VIP, dira mbibiri. Tuja kusasulira kumuliango, tetuchia inayo ticket in circulations, so tiketi, guayagala tiketi, jangubu zikumuliango, osasule, oyingire. Then, ngabiri mukaga, that is Sunday, tugenda kubera Abu Dhabi ku Cubes Club ku Villaggio. Walio Villaggio's Billy, right? Tugenda ku Villaggio ya hawa. Tugenda ku Villaggio eli next to Al-Wahda Mall. So gwali Abu Dhabi, Villaggio eli next to Al-Wahda Mall kwe tugenda kubera ku Cubes Club. Kubira asa enamba banama uli de madensa ba enamba asa itewo for clarifications za Abu Dhabi. So that mukubire asa abalagiri ebulungi. Abu Dhabi tuina yo ordinary ya dira mchikumi omuntu omu. Then tuina table za mirundi ebiri. Tebe ya kapo ya abantu babiri ya dira mbina tukuwera kebio kunywa. Netubayo ne table ya abantu bana ya dira murenda tukuwera ko expire wine. Abu Dhabi tables chali open zona ne entry weri. Gwatana funa ticket Abu Dhabi ngatosobode kutuka ku East Gate, ngatosobode kutuka ku Kevin wa Cubes, ngatosobode kutuka ku Arthur July jangu tuine entegeka eyo kufunira entry ngosa oli ku mulyango. Okay, so tube sunze mikwano abayimbi webali. Dubai tuina DJ Waswa agenda tukubwa muziki. Tukere kuba nange. We have three good artists atenga baine nyimba nyingi. Sandi agade muje. Mugenenga temumaze yo nyimba. Kubango vude. Je mkomo kera. Je tujoko mkuba music. Agweyo. Ate tunaba closing up present. Tuaga lukwe bazo kusoka. Letube Cafe. Chinechifo chirunji baitha waba aga lukola parties. Bana yesikala angwe, tusima bantu. Mune yune tuja kubaleta, but thank you so much guys for giving us a chance to sit and do whatever we wanted to do from here. Thanks to the manager, he's Moroccan.
Njagala okwebaza abantu bonna bonna abatutadde mu ssente JB Beauty Saloon oyo yagenda okukola ku Namira Kaviri agenda kakyusa mbu then ne makeup w'abayimbi waffe nkya yagenda omukolako twagala okwebaza Mercy Agency Services, thank you so much. Mpombo Restaurant, thank you so much. Eastgate Restaurant, thank you so much. Twagala okwebaza Emma MTN, Emma Mobile Money, thank you so much. Ni umulala gwenera bidde. Nyondo Glim, thank you so much. Itual, thank you so much. Arthur July, thank you so much. Cubes Club, Legends Bar, Vibes UG, Alban, Urban Voices, Nyondo Media, DXB Media, Bambi. Tweyanziza nyo, one way to say it's because of you guys. Thank you so you. So much. God bless you. Awondoza wetu wondi kidolo nakorwa lero tukwatagane olunako olwencha nga tukubindongo semadongo mu UAE. Emikutu jonna mwebale okujja tubebaza no lwenkola gana je mukozesa wano mu UAE nokubunyisa amawulire nga musinzira wano mu chondo cho muwalabu. Tukwala nako olwencha tetusukka wano batugeye tuumulemu n'abayimbi betegeke amavoko. Yeah.